Alright, tubaniriza ko nyo ate unaku no lalero liko kono media z Uganda YouTube channel ya salo kubantu no ekwa information yenna akwatagana okuganga lati Uganda mu sekta y'obufuzi saako ne mu sekta yonna endala kasaliberanga gulire fetwa salo okubantu no tuli kuletera au kusimu yo ku laptop yo ku computer yo ku tablet yo obirenga osobola okumanya kyekifaano mu ganga lati Uganda gwataliwo atulabire Norway, atulabire Bungereza, atulabire Nigeria, DRC Congo, atulabire Ethiopia, tunayo abana baffe bali awo mu Egypt, bampereza akamesija ku WhatsApp ne bangamba nti ddala ekintu tukikuba era bote bavaako kasaba uli awe katika notification nga kazi awo nga bamanya nti nomutesokola Derek yali mabega g'omuzinda alako nga agezaako okuba nti nno akwa information enungi okuzama. Tubajukiza bannaffe abakeesolabo products abo tutambudde nabo bannange. Tutambudde nabo ebbanga ddene nnyo mu banoonyeeko ku noti musanvu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina noti musanvu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina. Omukyala oyo nalanga Rebecca ajja kuba akolako gwe omukyala saako n'omwami naye ng'ensonga zo za mu kisenge bagamba batya balina kye baleese bakayita ka 4x4 men's power play akayamba omusajja okuba nti nno obeera mu kisaawe n'osobola okumalayo neziba ssaawa 5 oba ssaawa 10 ng'osamba. Omukyala ne waba agambye nti kati kyekiseera tugendeko mu extra time nga nayo osobola ogisamba eddakiika 3 bw'agamba nti kati obudde bwakanya penalty eri nga nazo yinzo zikuba zonna munda. Abakyala balina kye bayise pooling oil oyakuyambako ggwe omukyala nga tewakyalira nakakande bulungi nnyo nga sengaawo ebiseera ebisinga yakukotoggera n'atakugamba nti nno bakola bwe bati bakola ne bwe bati y'ensonga lwaki kati oli mbufumbo bo naye nga bukubonyaabonya. Omusajja essaawa 4 agendako mu busire queen agenda okulaba ng'ekiri mu busire queen ng'abaana bakola waka mu dawuni yawo obwana nga bwakola waka dawuni yawo n'agenda okudda ewaka nga atenga omukazi we alinga kirerya n'agamba neddala nkoze ntya ate ne mbeera mu nnyumba oyombeseza ono oyombeseza notuka n'okuyombesa ebikopo notuka n'okuyombesa amasowaani naye ng'obuzibu buli bumu nti omukyala wo tayagala kwetambulirako. Munoonyeeko oyo omukyala gwemutananga Rebecca ku noti musanvu noti emu mwenda mwenda mukaaga bina owa Kkooti products ajja kubanga ensonga eyo aginoogera eddagala. Balina nekikibayita supporting powder nayo akozesebwa eri ggwe omukyala waliwo abakyala abamu b'otuuka kaawo nga yenna nnyogoga alinga amazzi g'omu firiji. So munoonyeeko omukyala oyo ajja kuba ekintu kino ng'akimaliriza bulungi nnyo saako ne bannaffe aba lopa free abakola lopa free mosquito repellent lopa free alamatherapy nga bano bo bazze okuyamba munnayuganda gwe wenna atawanyizibwa omusujja gw'ensiri ng'ensiri zikumazeeko emirembe ogenze malwaliro bagamba omusujja guno tugulaba tugujjanjabye bakuwadde ebikenda bya kotamu bakuwadde biki naye nga tewutowona n'otambula mu ddwaliro lyonna naye nga towona. So abantu bano aba lopa free mosquito repellent ate era bebakola n'akalopa free alamatherapy akakuyamba okuba nti nokakunyiganyiga ennyingo n'obeera ng'oli malidadi sana gwe abeera akoze emirimu egy'okusitula ebizito okakaalukana bw'omala okukola weesiiga akantu ako akalopa free alamatherapy kakuyamba okuba nti no kagoba nakanyama saako n'okuba nti no omubiri gubeera steady malidadi sana. Amawulire ga tulina wano era tukyali mu kukungubagira omukulu w'ekika eyaliko omukulu w'ekika ky'endiga amanyiddwa nga Engineer Lwomwa Bosa eyakulibwa gye buvuddeko awo abantu ab'enjawulo naye ate abantu abo bakwatibwa. Abantu abo mu kukwatibwa omuntu omu yakwatibwa, omuntu omu n'attibwa, omuntu omu n'adduka. So ye sekita awo wetuli. So kakati ge tulina wano nga olaba nti no poliisi ekyakola okunoonyereza kwayo etambula enoonyereza ezuula buli kimu. So buli lunaku ebeerako n'ekyebeefunye kyonna okusinziira nga yeegezezaako wano tugambye wano ge tulina wano tugamba ebyokutta Lwomwa bikwasiza abasamize babiri tutandise nno bwe tuti ebyokutta omutaka Lwomwa Engineer Daniel Kakedu Bosa
bikwasiza abasamize babiri ne kojja wa bosa Tabula Lujja agambibwa okubeera emabega w'ettemu lino. Poliisi okukwata abasamize kiddiridde abakesibaayo okukizula nti baayogerezeganyako ne Tabula nga tannaba kudduka oluvannyuma lwa Lwomwa okuttibwa. Lwomwa yattibwa nga February 25, 2024 bwe yali atuuka ku maka ge agasangibwa mu zooni ya Kikandwa Irungujja mu munisipaali y'e Rubaga ng'ava ku mukolo e Katosi mu disitulikiti y'e Mukono ogw'okukyalira abazzukulu be abeddira endiga ababa mu ssiga lya Ssekkoba. Abagambibwa okumukuba amasasi abaali batambula ku pikipiki era oluvannyuma lw'okumusindira amasasi baavuga pikipiki yaabwe ne badduka. Omutuuze Abdul Katabaazi eyabalaba nga bakola ettemu lino yabasimbako ng'ali n'omutuuze omulala Amos Mukisa ne babazingako mu zooni ya Bulange e. Oluvannyuma lw'emmundu yaabwe okutantuka n'egwa mu mpagi za pikipiki ne bagwa wansi. Katabaazi yabuuka n'abaka omu ku batemu bano Luzira ne bubeefuka ate ye munne Mukisa n'agoba Enoka Ssebunkuuma eyali avuga pikipiki n'amukwata abatuuze ne babakakkanako ne babakuba emiggo mizibu. Ssebunkuuma ye yafiirawo ate Luzira n'asimatuka era poliisi ebadde ekyamujjanjaba wali ku ddwaliro ekkulu ery'e Mulago. Engeri gye bakutte kkojja wa Tabula. Oluvannyuma lwa poliisi okufuna essimu ya Nuuwa Luzira ezze ekwata abantu abawerako era muno mwe yakizuulira nti Tabula Luzira Bosa abadde akaayanira obukulu bw'ekika n'omugenzi Daniel Bosa ye yali emabega w'ettemu lino. Direkita w'ekitongole kya poliisi ekikesi Brigadier General Chris Damulira yagambye nti mu kikwekweto ekyakaasammeeme kye bakoze wiiki ewedde mwe bakwatidde kkojja wa Tabula yategereseeko ery'amayanja ng'abeera Katosi ku mwalo mu disitulikiti y'e Mukono. Bambega la poliisi baazuula nga Tabula bwe yali adduka bwe yali adduka yasooka kwewogomako ewa kkojjaawo ono oluvannyuma neyeyongerayo mu kifo ekitannaba kutegeerekeka. Poliisi bwe yavaawo yagenda ku kizinga ekkoome n'ezingako embuga ya maama wa Tabula w'akolera emirimu gy'okusamira. Poliisi n'efuuza buli wamu kyokka Tabula n'ababulako ng'erinnya lye Tabula naye nga kwolo yabula. Maama wa Tabula ye teyakwatiddwa era poliisi yazzemu buto okuluka pulaani ey'okukwatamu Tabula. Abasamize babajja ennaku eero. Ensonda mu poliisi zaategeeza nti waliwo ekikwekweto ekyakoleddwa ennaku eero mu bitundu by'eggayaza. Poliisi n'ekwata abasamize babiri kussa okufuuza amasabo gaabwe nga banoonya Tabula kyokka n'ababula. Wabula bafunye amawulire nti Tabula yabadde yaakavaawaawo nga ekyamutwalayo yali agenze babeeko eddagala lye bamukolera okusobola okuwugula omusango guno. Ensonda era zigamba nti poliisi ekoze ekikwekweto ebiwerako n'efuuza amaka 15 mu disitulikiti okuli Mukono, Kayunga, Wakiso ne Kampala ng'esuubira nti Tabula yeekwekayoko. Luzira ajiddwa e Mulago. Damulira yakakasiza nti Luzira baamuggya e Mulago gy'abadde ajjanjabibwa ne bamutwala mu kifo kikyatayogedde nga bwe bagenda mu maaso n'okumuggyamu obujulizi ku ngeri olukwe lw'okutta Bosa gye lwalukibwamu. Luzira wiiki ewedde kigambibwa nti yabuulidde bambega ba poliisi nti emmundu eyakozesebwa mu ttemu lino baagifuna kuva ku bbulooka w'ettaka amanyiddwa nga Medi era ng'ono ye yamukwasaganya n'omukuumi wa kampuni y'obwannannyini eyamuwa amasasi ge yakozesa okutta Lwomwa.
Polisi eri mu kuyiga medi nga bwaki agenda mu maaso n'okunoonyereza ku bantu abalala abaakwatibwa ku by'ettemu lino okuliko n'omuwandiisi wa kkooti ya Kisekwa Mire Naluwenda. Agambibwa okwogerezeganya n'ettabula ng'ettemu lyakabaawo. David Rujja, ssentebe w'omuluka gw'eggombe munisipaali y'e Nansana ne mukyala we atategerekese mannya. Abala kuliko Ezra Mayanja, Harriet Nakiguli ne Yafeezi Kasozi kosa abaana baabwe basatu. Basuubirwa okuleetebwa mu kkooti olwaleero basomerwe emisango egy'okutta Inginiya Lwomwa Daniel Bosa eyakatuva ku maaso. Bwe gatyo bwe gabadde wano ku Media Uganda, naye nga tugenda kuba tubawa mangi nnyo olunaku luno olwaleero. Ninagenda bawana eno musajja wa Nuupu baamukubya amasasi ne bamutta. Ah, bannange bannange, kiri mu ggwanga kati ekiri mu ggwanga kya masasi. So bw'omalako olunaku lumu nga tofudde, gezaako bambi okugendako ku lunaku olw'essande lwonna, oba olunaku olwa Friday bw'oba oli musiraamu, ogezeeko okuba nti noweegayirira Allah akusonyiwe byonna ebyakusobako, ssaako n'okwongezaayo ku kubudde, kubanga jjukira abasiraamu bagamba nti bulunaku olukya oba bulunaku oluziba tubeera tusembeera kabuli yaffe. So bw'ofunayo akadde n'oyitako olunaku olwa Friday n'ogendako ewa Allah oba ku muzikiti gwonna ogukuli okumpi, gezaako okusabako, ssaako naawe omukatuliki, ssaako naawe omuprotestanti, naawe wenna ng'oliwanzikiza y'enjawulo genda kukujukiriza ogezeeko okusaba. Naye ne woba oli musamize, genda bambi ogezeeko kukuba ku bigali, jjajja agezeeko okuba nti nno jjajja Tonda abeere ng'akuwa obulamu maaso okusinziira ku buno bw'oba oliko essaawa zino. So mubeere bulungi ate mwerabe. Bwe sigadde nze Muteesa kwa Derek, mushayaringe, musubscribinge ekintu kino, tubeere nati nno kigejja kiwanvuwa eno famire egejje, kubanga fenna fenna ly'eddoboozi lye twagala okuba nti nno tutuusa ku bannayuganda bonna bonna ababa bali eyo. So mubeere bulungi ate mwerabe.